Aha, leero mbakubye kasavu kanyama anti kati esitoola erina nyingi. Nkyali ku baana, bo abaana ngenda kubabanyumizaako mutegeere abaana bammwe biki bye basisinkana. Omuzadde faayo eri omwana wo. Omuzadde omwana wajjanga n'akugamba, maama essomero lino liri bw'eti ne bw'eti. Maama tuzannya ne gundi n'akola bw'ati ne bw'ati. Omwana toboggolanga, ate w'oli boggola ojja mukyamya. Omwana wo mulage nti akola bw'ati, toddayo kuzannyirayo. Mubuuze akola atya? Mutuuze akubuulire. Omugaana omwana nti sikusanga naye. Naye gwe omwana oloogera kwamba ng'okwata muggo. Buli w'okuba omwana omusiruwaza. Kubaako katonotono naye waliwo. Tetugaanye abaana b'ennaku zino. Baana balalu. Abaana balalu. Naye nze omwana nze ebiseera ebisinga nze n'abaana baamanyi. Nze abaana bakubisa bikolwa, nze si kuba mwana. Sina obudde bugalula mu ggumba kuba mwana. Wabula we mukwatako. Abagenda ku kafe eringa. Anti mba tisijja kumuweeza. Olwayige. Nze abaana era nze omwana omwagamba. Mutabani wange agamba. Senga takuba. Oyo senga? Senga gundi takuba. Wabula kubisa bikolwa. Nze si kuba mwana. Okwata omuggo n'okuba omwana si ye solution. Nkubiseeko ebikolwa. Ab'ennaku zino balalu. Ffe twakuliranga ogenda n'ozannya. Essaawa ziwera 3. Okomawo nga kabina okataddewo. Naye maama abaana b'ennaku